Yo, era bwe yawangulwa mu lutalo yakola ki? Saba nyobo wokuna. Esokera ddala simanyi oba abuuzizza mumanyi. Simanyi nange. Saba nyobo wokuna yali ayitibwa erepa madimidi igikoko nini. Igikoko nini. Aha. Hey. Ono ye yaliwo nga simulangira era yavaako na lutalo. Hey, yo yo. Oto. Hey. Saba nyobo ono bwamala kutula ku ntupyo yalagira abamyo babonna balekera okozesa oluzzi punupunu swi. Nusigalenga lweka. Lwali uzi, olwali luvamu amazzi ge bagamba nga ntikaga b'emikisa. Ye tata. Yawera abanyo babonna bonna okuddamu okusenamu yadde akajiiko k'otuzi. Nga yali yeeyagaliza naye. Otegete. Abakulu b'ebika bonna yabalagira okwambala empereje. Empereje epajamu. Mbaba alitolimba bantu abantu bajja kuwoza ebintu bina byakuyiiya nedde banemuzwaza. Gwe mudaali. Obudaali. Mubadde mutuufu otabuka nguyise bubi. Ogukolebwa mu nampeneggu. Zijja teeba kiddamu. Nampeneggu lyerinnya lyeriggwa lya Namunnungu. Mbadde nongenda kwogera kirala. Yagaana omusawo obuli obwo okulabikalabika. Ngoyosimala mbivigo momontai. Sikumala gatagalatagala. Yamugaana okuddamu okulabikalabika. Ye taata. Yalonda n'omumyuka wa mbivigo momontai yabasigala nga ajjanjaba abantu abalala yabo yasigalenga uwo mu mbeera eyo yalonda zege matu jupuno ididi mivigo za manju gwe yalonda okumyuka mbivigo momontai yalondani yalonda zege metaku jupuno ididi mivigo za manju Chupulo, chipusi. Ne chipusi ganda. Bali baduka nga bayi ingira ganga yenge. Etata. Muna ange baba kwa nila kusala yomu gandu yudo. Ogwa ula ganga yenge le kukunio oba. Duido. Echamu wanguza kwe kufa kwa mulu wanyi we. Ye iti wajibidi bugongo moyo. Wagala nyuma pongole. Salongo semu gasemo wali mudungu zondo zo ulira pongole le simayi wakala nyuma. Echibuze chila na uzamwano kutu. Wagala nyuma. Omu maze, echibuze choku bini. Abantu abali. Aha, chinoji. Ani ya wangule mpakaza narulonji ezali wombu nyoba. Ayo wangu le mpaka za nalunji, ezali mubunioba. Mpaka ezo, bwemba nzijukira, za wangu wa mchara. Za nalunji ziba za wachara. Aha. O mchara, yali aitibwa mudangi da jastipe ne kasenge chepe. E yali nyonyo kababu ne yasoka. Yasoka. Ani? Yali aitibwa mudangi da jastipe ne kasenge chepe. E yali nyonyo kababu ne yasoka. Yali owokubiri yali jinini nakachwichwi ye. Yakwata ekyokubiri. First runners up. Or second runners up. Tewabe akaiseki. Abunabuziza yawangu. Ekirala. Tutere tuve wano bannaye. Abantu abanyoba abaali badduka omulembe gwa ninini ntoto olw'embeera gye yali ebayisaamu. Baakomawo batya. Abali baduka basangibwa omna ninini ntoto yatabuka ngatandise okulya buli kiramu abamu ne beekola mu munyono gati tujja kulibwa nga tuba tudduka obunyoba tugende babuuza nti baakomawo batya basangibwa nga basala omugga kanyampuni river waliwo akagga katonotono waliwo kanyampuni river etali oli gundi era bwe bakwatibwa baleetebwa butereevu mu kkooti enkulu gunibudibubu Etula avunanibwe netula bachi baduka yali ekulirwa musajja leti wagichumu gudu gumbwa peneke daiga bunywa wokuna ye tata aha omuguru bya yabasanga nga bayuza nga malamu omusulo yali ati waza munyamunya waka waka digibo dondo yogo yabasanga na bazani basalirwa musango mbuza yo no bibiri nchi moro simayandi Bulwadde ki obwalumenyo zigamanga nnyo era bwawona butya zigamanga nnyo zigamanga nnyo wamaya lwalake ndwadde yamulumira emyaka ebiri ndwadde ki
yarwala na amale miaka ebiri nga mulwadde era okuwona yafumba kibeere ekibeero ekyalimu ebyenda bya binika entugga n'ebyennyanja endwadde eyo yali eyitibwa embutako gifite empanama wano wamayo ye yalwala embutako kale kambuza isembe ani yali asinga okumanya ennimi ennyingi mu Bunyoba asinga okumanya ennimi ennyingi mu Bunyoba ne bonzija mutulo mumanyi yaitibwa tisheshede nuni tisheshede nuni eno muwala wambivigo momontai owomukaga wama yajjako olumu na interpreting amanya ennimi ezisukka mu 13 omuli olunyoba olunyalisa oluyengere olubudaga olubede olubwabwa oluzopota olupeti olubinika oluwaya nendala nyingi Or be me.